up next on Therabian TV. Omulabi wange mulungi nga nsanyusa okulabako nate era mu programu yaffe wiiki eno. Bayibuli egamba ki? Nsanyusa okumanya nti nno ku 3ABN obeerako ate kankwebaze mu ngeri enjawulo gwe atagivaako agibeerako buli ssaawa buli ssaawa weebale nnyo okujagala mu ngeri enjawulo era nkusaba nga nkwegayira nti programu zaffe ezo zaagazise n'abalala bangi kubanga nkiwa zigata omuwendo ku bulamu bwaffe olw'okuleeta enkyukakyuka n'okutuyamba okutambulira mu bulamu obulungi naye mu kaseera akafaananako bwe kati tutuuka mu kiseera nga kyakuyiga. Kyakuyiga Bayibuli ensonga lwaki ne program twagituuma Bayibuli egamba ki. Kyenva nkusaba gwe yakatweyungako bwobanga ddala oli mupya ku program eno nkusaba ffe wano twalagaana nti buli program eno ebeerawo akawungeezi ka ssabbiiti ng'emaze okuluma ssaawa emu paka ssaawa bbiri ne twebuuza ku Katonda okuyita mu kigambo kye nti aba agamba ki. Kyenva nkusaba nti kwata olupapula ne kalaamu oba empandiiso ojja otuule ekkalira Bayibuli otogirekaayo eyo nakugamba ebeerenga mukwano gwo tekubeeranga wala eteeka okuba nga ekuli kumpi ebbanga lyonna kubanga mu kiseera eky'okuyiga nga kino tubeera tujuliza ebyawandiikibwa bya Katonda okulaba ki bwe bitulungamya ku nsonga ze tuba twebuuza. Nkwanirizza kubanga kw'oli ku mukutu era kwata Bayibuli yo leero tugende tusomeko mu ngero tugenda kusoma ngero esuula ey'omunaana nga tugenda kusoma olunyiriri olw'ekkumi n'omusanvu ngero suula munaana olunyiriri kkumi n'omusanvu lugamba nti njagala abo abanjagala n'abo abanyiikira okunoonya balindaba n'abo abanyiikira okunoonya balindaba. Ekigambo ekyo kiwulidde mukwano bigambo bya Katonda bindabikira nga bigambo Katonda yennyini yabyeyogeredde ng'agamba nti njagala abo abanjagala. Tekyandibadde kirungi nnyo mukwano gwange gw'okubeera mukwano gwa Katonda okubeera ng'oli mukwano gw'omuntu asembayo omuntu asembayo okuba ow'ekitiibwa mu nsi yonna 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 anti byonna ensi yonna n'okujula kwayo byoye yabitonda. Kale tubeere mikwano gye nagamba nti n'abo abanyiikira okunoonya. Okola bulungi nnyo bw'onoonya Katonda ng'osoma ekigambo kye kubanga tolina gy'ogenda kumusanga walala wabula ensisinkanayo eri wano mu kigambo kye w'ogenda okumulabira w'ogenda okumuwulirira w'ogenda okumutegeerera kati bw'otakyewa tolina bw'ogenda kumutegeera tolina bw'ojja kumusisinkana tolina bw'ojja kumumanya. Maureen Namutebi nze mbaawo bulijjo okutuusaako puloguraamu eno era njagala nkwanjulire omuweereza wa Katonda eyeeroboza okubeera mu puloguraamu eno okulaba nga tuddamu ebibuuzo byaffe gw'atamumanyi amusisinkanye mu ngeri enjawulo omulundi ogusoose ye Pastor Ivan Sebaggala Samwiri atuulawo bulijjo mu studio eno okuddamu ebibuuzo nga bwe biba bizze nga bibuuziddwa. Ssebo omusumba kisanyusa okulabako ssebo. Kaali nnyabo. Nange nsanyusa okubasanga. Wetuli. Muli mutya? Mukama afaayo. Mukama yibale kubalabirira. Atulabiriddemu. N'abatulaba bonna mbalamusizaako mu linnya lya Yesu. Amina. Beebale okubuuza. Beebale okulaba puloguraamu eno buli beebezze ku mpewo. Rujja. Beebale okuddamu ne balaba puloguraamu zizino. Ku YouTube channel ya Avento Productions. Yes. Ate beebale okushare linga linki. Yes. N'abantu abalala. Nabo ne beeyongera okulaba. Batukola bulungi. Mukama abatuweere nnyo omukisa. Ye mwensonga lwaki tuli mu kifo kino. Kituufu. Kituufu. Kale omulabi wange. Wulira nti oyaniriziddwako mu ngeri y'enjawulo okubaawo okwo kwa muwendo nnyo gye tuli. Tugenda kugulawo puloguraamu nga twewombeeka tukowole Katonda omutukuvu ajja abeerewo ayogere naffe mu kigambo kye. Mukama tukwebaza ku lw'obulamu bw'otuwadde weebala okutugabirira kisaakyo n'okwagala kakitubeere.
nga tuyiga ku Yesu Kristo mukama wafe wetusabye. Amina. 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 Tugenze ku kibuzo ekikoze olunaku olwaleero. Oluganda yatuweereza ekibuzo n'abuuza bawala ba Luti. Baali bafumbirwa oba baali bakyali mu maka ga bakadde baabwe? Bawala ba Luti. Bawala ba Luti. Luti. Bafumbirwako. Hey. Oba baali bakyali mu maka ga bakadde baabwe. Oba baali bakyali mu maka ga bakadde baabwe. Mukama tumwebaza. Kubanga nerera tuwadde omukisa okwogera ku bibuuzo bino. Twebaze yabuuzizza ekibuuzo yatukoze bulungi. Kibuuzo kya magezi nnyo ate kikulu nnyo. Luti yali ayita Ibulayimu kojja. Kojja. Era bwe baayawukana olw'ensolo ezaali ziyinza obungi ng'ate bonna balisiza mu lusenyu lwe rumu, Luti n'asalawo agende mu Sodoma abeere eyo. Kubanga yalabanga ekibuga kyetooloddwa olusenyu olulungi, waliyo omuddo, waliyo amazzi, ne yeeroboozaawo. Kubanga Ibulayimu yamugamba gwe londako. N'abasajja bogoola bange bakusingira obulungi obw'osonga. Kubanga Ibulayimu Katonda yali amugambye nti si yonna najukuwayiyo. Luti n'agendera oluvannyuma lwe baayawukana okutuuka ku kuzikiriza kwa Sodoma. Kiteeberezebwa ndowooza emyaka gyali giwererako ddala. Emyaka gyali mingi egisukka mu 15 plus. Olw'ensonga eyo, Luti mu byawandiikibwa mu ssuula ey'19 ey'ekitabo kya Lubereberye. Tuyina mu ennyiriri bbiri ze tugenda okusoma okwogera ku bawala ba Luti baali bameka. Ate n'okutubuulira status zaabwe ez'obufumbo zaali zenkanawa. Bikkula 19 osoma olw'omunaana ate ojja kubuuka osoma olw'ekkumi n'ennya. 19 olw'omunaana lugamba lutya? Lubereberye 19. Olw'omunaana lugambye bwe luti: laba nno, nina abaana abawala babiri abatamanyanga musajja. Kambafulumya abo gye muli mbeegayiridde. Nammwe mubakolenga bwe kiri ekirungi mu maaso gammwe. Naye abasajja abo tembakolako kigambo. Nabw'okomaawo. Awo baogedde ku bawala ba Luti babiri. Babiri. Abatamanyanga musajja, kitegeeza nti baali bafumbo. Beekuuma. Si kwekuuma n'essalire kubanga Luti agaye bali mu nnyumba yange. Okay. Jukira bano abasajja b'e Sodoma ne Ggomola bazze. Abasajja b'e Sodoma ekibaleeta ewa Luti kubanga balabye abasajja abayingidde ewa Luti. Kaakati ba abasajja b'e Sodoma bo tebaamanya nti Luti si musiyazi, kye kigambo kye mba nkozesa. Baamanya nti ali kitundu ku bo. Era weegenderezanga nnyo okubeera mu community y'abantu abakola ebikyamu n'otabaako ky'oyogera. Mukama akutadde ku boda boda stage oli mukristaayo. N'otabaako ky'oyogera eri bantu abo. Aba boda boda stage bonna batuuka okumanya nti oli omu ku bo. Bwe banyumya ku mboozi z'abakazi oli omu. Banyumya ku mboozi z'abawala oli omu. Banyumya ku mboozi z'okuba abasaabaze oli omu. Newankubadde osirise tolina ky'oyogera. They think you are part of them. For 15 years. Luti jamaze mu kibuga Sodoma. Silent. Tayogedde kintu kyonna. Kati abasajja bano bagamba Luti ayingiza abasajja babiri. Bano si ba bulijjo. Nga bo bonna ekibuga baali beesiyaze beemaziwo. Kati Luti aleeseyo abali fresh. Abanyirira. Ayingiza atya? Babiri balamba lwaki yeggwera? Kadozo take the context mwa kayanira. Lwaki yeggwera? Yasirika busiri. Naye yali kitundu ku gamba. Awo tetumanyi bulungi. Tetumanyi bulungi. Ekyo Bible tekibikudde. Naye baga tosobola kweggwera mwomo. Bana basajja okufuna amaanyi. Bajje wa Luti. Beetoloole. Baba nga tumukoleke fujjo. Luti ayinza atya okwegabula ekiro kiramba nga yeegabula. Ffe nga tuli wantu tutunula butunuzi. Naffe waakiri afulumyeyo kale omu. Ii tumanyi nti naffe kali tufunyeemu. Kitalo. Kati lwe lutalo oliwo. Kati Luti afuluma ye bweru. Abeegayirira. Ndobusinga okutwala abasajja bano bannange. Mbeegayiridde. Mutwaleemu baana kasate bannamanya musajja. Kati abaana bali bameka? Babiri. Nejjukira abasajja bali baagaana. Bamugaana edda ssebo.
Fulwacho tu wamba walanga gotute basajja. Fumwana wote tuwagala. Tuwagala basajja. Tuwagala wachi gwewe. Tuwalabi obwe. Wachi gwewe gwe robomu. Kakati mebuzi wobuli wo. Kakati akutusome ya wana bameka? Babiri. Katuge na kusoma ya wala wikulore kumininye. Sura. Sura ya kumina muenda. Sura kumina muenda kumina nya. Luti na afuruma na ayogera ne bakoddomi be. Abawasa abawala be. Na abagamba anti mugolokoke muve mu kifo kino. Kubanga mukama anazikiriza ekibuga. Ne bokoma. Luti afuruma. Luti bwafuruma atayogera na bakoddomi be. Abawasa kati kitegeeza waliwo bali abasigadde mu nyumba. Ababiri. Abata manyanga musajja. Katata waliwona abalala babiri. Luti ayogera ne bakoddomi be. Bo bano bafumbirwa abawala babala bafumbirwa. Tegeeza tusomako. Abebyafaayo batulaga Bayibuli tetuwa muwendo mutuufu. Nange saagala gunyweza wano. Ebe tusoma mbita bibira libigobera Bayibuli ebinyonnyola. N'abayigirizwa barabayiza b'amaanyi bito bye bawandiisa abamu Bayudaaya bayigiriza. Tiruti yayina abaana abawala bameka? Bana. Bayibuli teyogera ku mwana mulenzi. Waluti. Ibana bawala bana. Kakati abaana abawala Luti be yalina. Kati abaana abo ababi ne bafumbirwa abalaba nga bukyali buto. Kyali mbeerera bukyali buto. Luti n'abagamba mutwale. So ibana bana. Baana bana kuliko abafumbo babiri. Kuliko n'abatali bafumbo baki? Babiri. So mbufunze ansa y'ekibuuzo ekyo saagala tukirweko. However, tukijjukire nti Luti agenda okugenda okugamba abakondomi bali baveeyo. Naye nga naye byayogera ennyinta byekakasa. Luti tayogeza buyinza bw'amaanyi. Bwana yo muli utagulabangako. Naye mu Sodoma mwasula. Ne bamalayika bamukiddeko olutabalabangako. Nago oli abasajja bazze ewange eyo. Abasajja baba badde. Naye muli bazzaawo. Bazzaawo ne bagamba mbu bagenda kwokya ekibuga. Bane basa bayeekera baki. Baina gaya haale nawe muzeyi. Hata basajja balalu yoyo bagiwa. Nengamba kabasuleke wange naye mawebogero babye biki bubagenda kwokya wano mbusondo makigenda kusana wano naye bannange abasajja bandi banga bogera bitufu bamudduke naye ate bwetunadduka bye biruti bye yali bwato bwe yabayita nno bafulumye ekibuga Bayibuli ekugambye malayika n'akwata Luti ku mukono n'abaana be mu butaka kasala okukwata omukono kitegeeza afuruma Luti bawalula muwalule Naye baba buto mukwata ku mukono yali afiira omwo. Kadabinaga nyonekonyo bwe kunyu mu story iyo. Naye kyengeza ogamba kiri kimu nti abaana be babogerwako. Naye oluvannyuma abaana bana ababiri abaali mu nnyumba bo yadduka nabo. Bo yadduka nabo. Ne bagenda mu kabuga akaali kaddaka awo n'ebirala n'omukyala. Omukyala yina asigala mu kkubo. Kubanga yatunula emabega. Yamenye endagaano. Bamugambye bw'obudduka totunula mabega. N'afuuka empagi y'omunnyo. Mukufuuka empagi y'omunnyo. Luti n'adduka ne bawala bameka? Babiri. Abo ababiri bw'atubuka eri mu kikko. Obudde buyiseeyiseewo. Sodoma baagikuba dda. Luti talina w'abeera. Abaana baagamba naye mmanyi muzeeyi ono. Ffenna ffe tunoonya basajja ne tubalaba. Tetunze genda kufumbira basajja b'e Sodoma bonna basiiyazi. Ani anaabasobola? Kaakati Luti ono taata waffe yennyini. Bwetuba tutandikirako. Olowooza abaana si boonoonefu? Era nabo kati. Olowooza abaana bakulidde mu mpisa? Ah! Otegedde kibeeta Sodoma ne Gomora? Kyatuuka ne mu baana. Era omwana omuwala omukulu n'anywesa kitaawo omwenge. Luti n'agwamu amagezi nti Bayibuli eyigiriza obutanywa mwenge. Egamba omwenge mukudaaze, ekitamiiza muleekaanyi, na buli agunywa talina magezi. Ekyo Bayibuli kyeyogera. Sifuddeyo bungi bwonywa. Ate sijja tuziza kuntiisatiisa nti njogedde kikyamu bw'oba onywa omwenge Bayibuli yekiyigiriza era omwenge gwaleeta Luti obuzibu kyokka olina amaliriza ng'akugamba nti omwenge mulungi Yesu yagutonda ekaana era kati ffenna tulina okugunywa kubanga era yagamba nywako katono aba ne banoonyanoonya ensonga lwaki bayinza okuwuliriza ekintu ekikyamu abatamiivu tebagendagenda mu bwakabaka bwa Katonda ekyo Bayibuli kyeyigiriza. So mbufunze kyekyo. Naye abaana balindi so bamugira, bamuzaalamu abaana. Omukulu n'amuzaalamu omwana. N'amutuma Mowabu. N'omuto n'agamba nange nasigalira. N'omuto n'agamba nange nga ndaba ggoli lubuto.
kati nange mbeera ogozale nga nze sizaala nange kanumbe era ne bamwongera omwenge omulala teebereza omwenge gwamukozesa bino bamuddamu naanya n'agangayira n'azaala ne muwookubiri n'amuzaalamu omwana gwe bayita Benami Benami yavaamu abamoni Ammonites kati abamowaabu n'abamoni mawanga agava mawemukirano so kyekyo so mbufunza bwe bawala ba Lutti ne bibafaako bannange naye kale n'otunulira amaka agafaananako bwe gatyo nti kyenkana galinga era agaasaanawo gonna gaggwawo naye katwebaze mukama ekisa gwate gwe Lutti odda mumusomako wa era tetulina walawo okuggyako mu ndagaano empya nga bamujuliza nene ne mulayini gi y'abatukuvu taliimu tekulwaokukkiriza Lutti nedda naye musumbawo yasaanawo nga tumaliriza ekintu ekyo ndabulira ku mbeera ze tuyitamu olukugayaliro okukuliza abaana mu kumanya katonda awo wali challenge abaana ebaba bakyali bato nga tebalina maanyi kubanga abaana bano balakinga guidance omwana ayinza ate okwebaka ne kitaawa ati olukosto kisobola bannange newankwadde wagwegwenyuka waliwo ekyo kyekisembayo mu nsi muno kyoyinza okukola naye abaana okuba ntebaatya kwebaka na kitaabwe kutuuka kubazaalamu omwana otuka kitaawa okumuzaalamu kitegeeza tebibaka naye mulundi gumu Lutti yabakozesanga ng'abakazi buli we yatamiiranga nekituuka ekiseera nga kya bulijjo sisikya lunaku lumu nti baamuteeba nedda bwe yatuuka muli n'atunulira abaana b'abawala n'akati bano be bakazi nze omukazi wange afudde naddawa naye sibira faamu y'abawala be nazalawa problem kale yaye Lutti ffe tetumanyi bimufaako awo nawo wenyini musomba era katonda yatya agamba Ibulayimu nti temuli muntu mu Sodoma naye baana be bameka nawo gagoza n'amugamba naye banaabeeraabo naye banaabeeraabo sijja kizikiriza katonda yatya agamba Ibulayimu ne Lutti mufu nnyo mutabani wo bannange ne bagamba nti omusomi azaala omukafiri kubanga bw'otunula Ibulayimu ne Lutti jajjawo okukkiriza ate ayina omutabani akola atya mu kifo kya Lutti okusalawo okusigala ne kojjawo Ibulayimu waakiri kale basolovinye ensonga amicable ez'okuliisa ensolo Lutti n'asalawo okupaatinga ne kojjawe kubanga kojjawe atambula butambuzi ali awasinza simanya katonda simanya waabiki kakati ne Lutti tamutegeera tayina gye talwana teyegomba development teyegomba kuzimba bibuga binene teyegomba kufuga asula mu nsiisira bwalunda embuzi Lutti yagenda okutunulira Ibulayimu ne gy'alaga nga talabayo future nga future agiraba mu Sodoma eno ebibugo bizimbe ebbanga Lutti yali amaze he was almost a leader in Sodom yes a leader bayi wegenda tibamusanga batudde ku mulyango a leader in Sodom kati choices ze tukola mu bulamu Lutti n'amaka gonna baasaanawo in history we don't even expect to see them in heaven I'm not the judge sinze nsala omusango naye tulina byafaayo bya Lutti kugenda mu ggulu n'abasikabe n'abasikale tubalaba yadde mu Lutti bwati wa decision yemu n'asalawo emirembe n'emiki n'emirembe naffe twegendeeza enno nga tusalawo decision emu yokka ey'okufumbirwa decision emu yokka ey'okulonda omukazi ow'okuwasa nga tufuddeeyo nga tubirowoozezza nti birina n'amakulu kubanga entumbwe kubanga omusajja alina ssente apaking emmotoka ya miliyoni 300 decision esobola okubeera emu bweti neebuuza obulamu bw'omuntu emirembe n'emirembe n'abasikaabo n'abaliddirira bonna kubanga kibi kirumba emirembe n'emirembe n'abaana okubakuza nga batyani katonda Lutti yalowooza nti abaana bagenda bbaga yaalirira obwana bwali buto nga bubeerera okiwulira naye nga buyaye bwa Sodomu buyina influensi y'ekifeere yadde buto kwegamba baalakinga bulakinza oba opportunity tugamba gwe ate muzeeyi gwe bawamuzeeyi gwe bagwako n'anywa omwenge golowooza omwenge Lutti yaguyiga ku olwo nti ku olwo baamukwasiriza n'agunywa nga tagutegedde omuntu atali munywa amwenge kiwulira onkwasa otya ne nguwuuta ne ntuuka n'okutamiira n'amagezi ne ganzigwamu Lutti yali mutamiivu kibi nnyo
Naye mukwano gwange webale kubuuza kibuuzo ekyo olina n'ebirala by'otusimiddeyo. Naye katwebaze ne Katonda ekisa kya Katonda. Kubanga regardless newankubadde tuli babi kyenkana kye. Olaba kali musomba kwogambye nti n'abayo bataano. Abalimu kale abalimu ukengeri y'okusinza kale kale. Naye kale oyo takweyibaaza mukwano gwange. Baga isha tasobola kuku abantu fenna abasinga obungi majority ako bambi tokeesiba kunonyeza ddala otule mazima amatuufu genyini obere ngoli mu kifo ekituufu naye katwebaza Katonda olw'ekisaakye kubanga ndaba bwalokola Luti okulaga ddala ekigambo kya Katonda nti ye tasanyukira mu bikufiira n'amuwalula n'amukuba ibweru. Kati kyenva maliza nga kugamba mukwano gwange bambi tosikatira nga Katonda akuwalula. Ebigambo bye twogerako mu programu eno si byakunaanya. Katonda ayise mu bigambo byaffe ffe bataddewo ng'ebikozesebwa okutuusa okulabula gy'oli. Kubeera okuwalula okw'okuvaayo gy'owagamidde. Kati nkwegayira bwegayirize nti teekayo nnyo omwoyo owulirize omwoyo ky'agamba ekkanisa. Olabe nga naawe okkiriza okuwalulibwa si kulwanga. Ensene eyokebwa nga naawe ozingiddwamu Mukama atusaasire. Naye mulabi waffe webale okubuuza ekibuuzo ekyo. Ekibuuzo musumba katukyanjule ekiddako kigamba nti twawulirewo okwo wakati wa nnabbi ow'amazima ne nnabbi ow'obulimba. Tubaawula tutya? Enjawulo wakati wa nnabbi ow'amazima ne nnabbi ow'obulimba. Yes, kubanga Yesu kenyini mbigambo bye yalabula n'agamba bwe ndivaawo walijja emisege. Ekyo kituufu, egitalisaasira kisibo. Yes, kati waliwo abatuufu n'ab'obulimba. Mu struggle yaffe ey'okunoonya amazima we gali, tuyambe ko tulabe ki. Nze kye ndowooza nti omulabi wange ono kyaguza. Tubuuka akatego. Kubanga bannabbi b'obulimba strategy oba nkola eyabangibwawo Setaani okulwanagana n'amazima ga Katonda. Setaani si yatandika bannabbi n'ekigambo navi mu Rebulaniya navi etwa tusomeri mu Hebrew tusomanga vi. So it is navi. Kakati obunnabbi bwatandikibwa Katonda tebwatandikibwa Setaani. Lwaki bwatandikibwa Katonda? Kuba Katonda yayagala okusigala ng'akyayogera n'omwana w'omuntu. Katonda yasooka n'ayogera ne Adamu ne Kaawa ng'ayogera nabo maaso ku maaso. Era bw'osoma mu lubereberye soma wa etusome nyiriye bw'osoma mu lubereberye sula ey'okusatu n'osoma olunyiro olw'omwenda agamba atya Mukama Katonda n'ayita omusajja n'amugamba nti soma olw'omunaana ne bawulira eddoboozi lya Mukama Katonda ng'atambula mu lusuku mu kiseera eky'empewo. Eddoboozi lyani? Erya Mukama. Ng'atambula ludda wa? Mu lusuku. Mu kiseera ekyaki? Eky'empewo. Ne ligamba litya? Omusajja ne mukazi we ne beekwata ne beekweka mu maaso ga Mukama Katonda wakati mu miti egy'omu lusuku. Ne bookoma. Ekyo kikulaga nti ng'ekibi tekinnaba kubeerawo. Katonda yayogeranga ne Adamu ne Kaawa butereevu. Naye ekibi bwe kyabaawo ne bagobwa mu lusuku. Be basooka n'okwegoba. Actually beekweka Katonda. Ne kabeera akabonero akalaga nti kati tebakyayinza kutunula Katonda ne basigala nga balamu. Ku lw'ekisa gye bali Katonda kyava yabagoba mu lusuku. Mu ssula ey'okusatu lwe lunyiriri olw'abiri mu ettaano nga lugamba nti Mukama na olw'abiri mu ennya n'abiri nalulusome lugamba lutya? Abiri mu nnya abiri mu ttaano agamba bw'ati bw'atyo n'agoba omuntu n'azzaamu obuvanjuba mu lusuku Adeni bakerubi bakole batya era n'ekitala ekimyansa ekikyukakyuka okukuumanga ekkubo ery'omuti ogw'obulamu.
ne bagobwa mu rusuku omuntu bwe yagobwa mu rusuku ne ruggalwa nabanga tekyayina access kundamu kutunula ku Katonda naba mulamu kuba Katonda mutukuvu eri omwononyi. The Bible says he's a consuming fire. Yesu kadwa kyababi bagenda kudduka mu maaso ga Katonda nga z'omulundi ogw'okubiri. Ekibaddusa tebayinza kugumiikiriza obutuukirivu obubasemberedde gye bali. Kati omuntu bwe yadduka, Katonda n'anoonya bw'asigala ng'akuuma enkolagana wakati w'omwonoonyi naye. Kituufu. Kati mu kukuuma enkolagana wakati w'omwonoonyi naye, nga yeetaago middle man, intercessor, yeetaagawo omuntu wakati. Anasobola okuyunga ye n'omwonoonyi. Kati kyava ateekawo offices bbiri. Okay. N'oluvannyuma ey'okusatu Abayisirayiri be baagyeteerawo. Woofiisi esooka yali ya bannabbi. Okay. Woofiisi ey'okubiri ya bakabona. Kabona be Baleevi. Bakabona priesthood. Yes. Kati woofiisi ey'okusatu Abayudaaya gye beeteerawo yali ya bakabaka. Eyo woofiisi ya bakabaka. Mm. Era ye Katonda teyagikozesa. Bateekawo monarchism ne bateekawo obwakabaka ne babwesabira. Naye mu nteekateeka ya Katonda tekyalimu era eyo woofiisi ye teyagikozesa. Ne bwe baalonda bakabaka yasigalanga alonda bannabbi ne bajjanga ne boogera ne kabaka. Bw'abanga alina kyayagala okugamba bakabaka ng'ayogera nabo okuyita mu baani mu bannabbi. Kati Ibulaani yasomakawo nga tunagenda mu kuwummulako. Ibulaani yessuula emonyi olusooka ppaka ku lwokubiri. Woofiisi eyo Mukama n'agiteekawo era yesinga okubeera enkadde the oldest nga n'obwakabona tebunnaba kujja. Ibulaani yessuula. Ibulaani yessuula emu. Emu. Onyo olusooka n'olwokubiri agamba atya? Olusooka n'olwokubiri. Katonda edda bwe yayogeranga mu bitundu ebingi ne mu ngeri ennyingi eri bajjajjaffe mu bannabbi. Mu nnaku zino ez'oluvannyuma yayogerera naffe mu mwana gwe yassaawo okuba omusika wa byonna era gwe yatonze ebintu byonna. Ekitundu ekisembayo sijja kukyogerako nnyo kubanga nayo it's a topic for another day. Nti kati ayogera naffe kuyita mu mwana. Ekigambo ekyo nno kikulu. Pawulo agezaako okutegeeza abantu nti kati Kristo bwe yajja Katonda Kristo ye yali enkomekkerezo y'essuula z'abannabbi y'abannabbi. Kyava agamba nti yenda azikamu amateeka ne bannabbi byakola okutuuka ku Yokaana Omubatiza. John the Baptist the last prophet. Yes, kakati ye Yesu bwe yajja n'atandika omulembe omulala Katonda yennyini anti ato kati obunnabbi ne bufuuka ekirabo eky'omwoyo. Katonda kyagabira abantu simba okwogera eri amawanga wabula kyagabira abantu okwongera okubeera abaasa omusana era ebyo bye yabikola edda byongera okutegeerekeka. Yes, bali bannabbi be baalangirira edda. Kati omwoyo w'obunnabbi atuyamba ffe olwaleero okutugaziyiza omusana mubiri. Okay. But God no longer sends new messages through prophets. He has already revealed himself through the Son. Kyavaga nti bwe twamulaba ne tulaba nga Katonda ajjudde ekisa n'amaki. Yesu kasita yajja wano, God was with us. There is no any other message that God wants to tell humanity that was not told in Jesus Christ. Kankiddemu nga tugenda okufundikira. Teriyo bubaka bwonna Katonda bwe yeetaaga kugamba nsi bw'ataagigamba mu Yesu. Oyo entikko y'obunnabbi era bwonna gwe buteekwa okunnyonnyola n'okutunuulira. Era obunnabbi bwonna obutatunuulira oyo buli ku byabwo kubanga Katonda ayogera naffe leero ng'ayita mu mwana naye bannabbi nayo yali nkola ye yasooka. Kitegeeza nti Katonda yatandika obuki obunnabbi era yasooka okuteekawo bannabbi. Tufunaakoma tugenda kulaba kati ate ab'obulimba bajja batya. Kale
tweyanza nnyo ssebo okutuyisa mu kitundu ekyekisoose. Omulabi wange katusooke tuwummulemu katono nnyo tukomewo n'ensonga ezo. Okuva ku makya nga weetegekera olunaku wakati mirimu gyo ne mu ŋŋendo zo okutuuka okuzibya obudde weetaaga okulungamizibwa kwa Katonda. Kyetuva tukola bukubiri okukutuusaako program ez'enjawulo. Program yo ensula ey'enkya. Bayibuli egamba ki? Program Julira Okaba. Eno ye program lesson week eno nga tuyigira ku bigere bya Kristo. Tulyoke tutambulire wamu ne Katonda wamu. One of 3ABN, 3ABN TV, Uganda. What are you going to do? Okulisaayo nnyo mu kuwummulamu okwo okubaddewo kwe tuwulidde eby'omugaso ebituyamba okwongera okugaziya obuweereza bwaffe nga 3ABN. Naye tuli mu program Bayibuli egamba ki? Tweyanziza nnyo tweyanze egenga omulabi waffe webale kuwaayo obudde okulaba nti otudde mu ddiiro lyo okuyigaamu naffe. Tugenda mu maaso n'ensonga y'abannabbi. Obunnabbi bwajja butya? Katonda yabukozesa atya? Bukyaliwo bwaggwaawo. Bwe tuwummulidde musomba otulambuliridde Katonda engeri gye yeeroboza okwogera n'omwana w'omuntu. Kituufu. Okuyita mu bantu. Okuyita mu bantu. Abasobola okusisinkana abantu bannaabwe. Kituufu. Boogera olulimi lwe bategeera obulungi. Ne mu mbeera ze bategeerera. Ne mu mbeera ze bategeerera. Kati ate tutuuka ku otutuusiza ku mulembe nti Kristo aggalawo obunnabbi. Aggalawo ebyo. Ofiisi y'obunnabbi. Yeye ntikko y'abannabbi. N'abeera ng'agifundikidde. Completely. Kakati eno tujja ne tuyingira tuyingira waliwo wayogera obunnabbi system eyo. Obadde w'otulabira. Kakati enkola eyo ey'obunnabbi. Njerambuluddemukko okulaga nti Katonda ye nannyini bunnabbi. Era yajja ne ku nsi okutulokola n'afuuka entikko yaabwo. Kati obunnabbi bwonna obwogera era nga bwe tunaalaba tugezesa tutya bannabbi? Yes. Obunnabbi bwonna obwogera. Nabbi yenna kasita ayatula nti Yesu Kristo si mulokozi. He ceases to be a prophet of God. Automatically. Kubanga entikko y'obunnabbi bwonna bulokozi bwa mwana wa muntu. Katuyina baprofeti ba leero oba bayigiriza biki? Entikko ya message visa. Sibani na mabwa kati nze ate ntambula. Sibitegeera nze by'ennaku zino. Message ziri awo za visa, bugagga, kufuna mwami, kufuna kamotoka, kugula chaka. Ebitayenda kakwate kwa. Na yeye byo nadi bitu kakuntiko yabo nabbi bichali wansi nyo. That's a low level. Boda banga nabbi yenna. Nga message eno kola kwe kuliko ebyo manya nti ye achali muto nnyo mu bwana. Achabulamu. Tatannabako nabo yatuuse. Naye kati katusumba tugambe tutya. Kuba bw'oba ogambye nti Yesu ye ntikko. Ye ntikko ya priyo bunnabbi bwonna. Kati bwe tugenda okusomako nga bw'ogambye yetuukira. Bannabbi baalekeraawo okubaawo. Obeera wakyaliwo Katonda baakyakozesa. Yes. Oli bw'aba ye ntikko. Yes. Yaggalirawo ddala asiringa. Bannabbi tebaalekeraawo okubaawo kuba tulina ekirabo ky'obunnabbi. Naye wabula message gye bandibadde baleeta eri ensi yatuuka ku ntikko yaayo. Okay. Kati leero Katonda tabayita kuleeta bipya na kwogerayo bya njawulo. Leero Katonda abayita kunyweza entikko y'obunnabbi nga Yesu Kristo. That is the difference. Okay. Kati ne Yokaana Katonda okumuyita awandiika obunnabbi bwako bikkulirwa. Yokaana talina kipya ky'awandiika. Yokaana awandiika byonna ng'atulaga olutalo olunene wakati w'obulungi n'obubi olugendo okumaliriza nga Yesu ye muwanguzi n'ekkanisa ye. That is all. Agatta obunnabbi bwa Musa n'agatta obwa Danieri, obwa Isirayiri yenna gyeyise, obwa Yeremiya buli omwo, obwa Isaya buli omwo, n'abukuŋŋaanya. Mu ngeri y'okutulaga obulokozi gye buva bwe tuli ne gye tumaliriza. Mu ntikko ye Yesu era kubikkulirwa amaliriza na laba jja mangu.
Kakati nabi eno olwaleero ade kukutegeera ekirungo kya message eyo. Kani message byetandika okubeera eya gundi alisimenderere watermelon alade muwogo kimaya mugule ebijanjaalo. Kakati alisima kana katambala kalimu amaanyi kagulo ogenda kulaba gule no sitiika. My life is protected by the by Jesus. If yes, if see mukorachi, ye mukuma. Timba kumoto kujia kuba burungi. Kasa wanga nabiari petty. Wano tuina wana mbiga na kuzino. Avali petty, betuita petty prophets. Visa yenda kusavira, akusiga ftovere burungi. Oya kana kuganga wala. Ah, gedete mitwaro kumi njia kula wanabi. Nabi agenda kula kula banange mwetegeke nabi ajja kale abanabi bali pete. That is childish. Ebyo byabana bato. That's not prophecy. But do they even that qualify? Is the lowest level. Do they qualify to be prophet? But tuma tanda bibino yabera mu baby class bwa abanabi gatugula duetinga. Eh, talina na wayatu usokatonda batuma. Okay. Kati no abanabi kitu kinene. Kati yensonga lwaki tugamba nti setani ye yasooka okubeera nabbi w'obulimba. Katonda bwe yamala okwogera mu lusuku Aden n'abaganda omuliso mugulyangako lwe muligulyako temulirema kufa. Setani bwe yajja mu ssuula y'okusatu eya lubereberye awo bwe tusibula awo wejagala otegeere nabbi w'obulimba y'ani. Watandikira mu ssuula y'okusatu eya lubereberye setani tachusa message. He comes in the same message, but this time with the one uchirungo, and the problem came. Setani wajamusule yokusa tagana ndikatonda tayogeranga. Tagana ndikatonda tayabaziza kulya. Nedda. Setani wajamusule yokusa bulicho nakatonda cheyayogera akitikinga is right. Yabagana, yabakolaji, yabakolaji, yabakole. Oluvannyuma lw'okubika kasabyo nandi katonda bye yayogera biibyo. Katinaalyo kajja mu ssuula ey'okuna n'ey'okutaano zisome. Manya mu lunyiriro lw'okuna n'olw'okutaano. Essuula ssatu. Ogenda kusoma okutandikira ku lwakumeka. Badde njagala ntandikira eno gye yabyogerera. Kale tandika, tandika tuwulire emboozi. N'ogusota gwali gukalabakalaba okusinga ensolo zonna ez'omu nsiko mukalabaki ze yakola mukama Katonda nabbi w'obulimba mukalabakalaba atandikira ku bukalabakalaba genda ma ne kugamba omukazi nti bwatyo bwe yayogera Katonda nti temulyanga ku muti gwonna owulira meseji eyo ebyo si mukama bye yayogera ebyo. Yeah, Setani wabadde atandika okunyumya. Ke ayogera statement yabuleta kibuzo. Setani wabadde atandika okunyumya. Tolaba anti ekibuzo kye kyonna kyonna kijjudde message ya Katonda. Yes. Onabi w'obulimba omulaba. Tebakulimba nga nabbi w'obulimba ayogera bitali mu Bible. The same message Katonda gye yaleeta. Nabbi w'obulimba naye gy'abeera naye. Akyusaamu Katonda. Genda kukulaga. Genda mbadde statement nefuuka ekibuzo. Omulaba? Ojjamu okubuusabuusa. Truth comes nanyola gera maso olwo kubiri otyo omukazi naagamba omusota nti ebibala by'emiti ejjo mu lusuku tulya hey. Wabula ebibala by'omuti oguli wakati mu lusuku Katonda yogera nti temugulyangako newankubadde ogukwatako muleme okufa olwokuna omusota nekugamba omukazi nti okufa temulifa kubanga Katonda amanyi nti olunaku lwe muligulyako mmwe amaaso gammwe lwe galizibuka nammwe mulibanga Katonda okumanyanga obulungi n'obubi. Owulidde ebigambo ebyo owulidde ebigambo ebyo Setaani ayongeddemu ekirungo atandise kati okuddira meseji ya Katonda gy'atandise naye ng'alinga n'agikkiriza mpozi Katonda yabagaana alinga agikkiriza naye gy'amaliririza ng'agikutte egeza mu interests ze azinyodde evudde ku mulamwa alimbiddemu kati abanywezezza. Olina okwawula ebintu bibiri waliwo kye tuyita nabbi w'obulimba ne be tuyita abaabula. Nabbi w'obulimba yawukana ku baabula. Ababuze beba batalina ddala message ya bwakatonda bambi ekigambo nabbi tekyokumanya tebamanyi nti baabula. Ekigambo nabbi w'obulimba kitegeeza nti omuntu ono alina message entuufu era agijja mu kitabo ekituufu
era asoma nyiriri entuufu era ayogera ku Yesu nga bwannyonnyolwa amuyimbako amwetimba n'erinnya ly'ekkanisa mulimu Christ oyo gwe bayita Fellowship Prophet ne bwatuuka mu nnyinyonnyola ekigambo kino message bwe amalo gireetanga bwe yatuweebwa ey'obulokozi tegeregese bulungi yagiwetedda mu visa so si mu kigambo kyani kya Katonda kututwala mu ggulu nabbi w'obulimba ajja na Yesu ajja na bulokozi anti ye passport oli atamanyi nti Yesu alokola kati ye muleke ate kati yali mutulu baddala nnyo naye nabbi w'obulimba ye akubuulira Yesu Kristo omulokozi omukozi w'ebyamagero n'enyiriri azirina zonna nga bwe ziringa ne Setaani bwe yazireeta kati bw'aba atuuka ku ntikka eno akiwunzikira wuwe kati Yesu okusobola okukola leeta emitwalo 10 Yesu ono okusobola okuwonya abasoose mu maaso muleeta kakadde kakadde kati Yesu ono okusobola okuyamba genda osena amazzi wali wansi nagasabidde naye buli asena teeka wali Yesu ono okusobola okukola emicungwa gino gye ndeese mu maze Yesu kati nabbi w'obulimba leeta message yemu naye bw'aba agiwunzika negenda mu self interest waliwo Yesu gwe nalabye akuba sitampu mu bizibu akwata sitampu bwati waona akuba lisiiti nga yakyamagero ngamba Yesu yaseka ati yakuba sitampu oluzaalo gumukitundu Yesu yajjanga message nga ne Setaani bwe yajja with all the truth kubanga Yesu awonya Yesu alokola Yesu akola ebyamagero ago mazima oluvanyuma presenting amazima kati naawunzika bwati nti empapula zino njagala nzitwale mu ofiisi ya Katonda nze nzitwalayo shigwe naye tolowooza nti zigenderayo bwereere okufuna sitampu eyo oyinza okutunda ebibanja Yesu amaliriza mu kusiga message gira ddala nga ya Yesu yennyini nejja Yesu omulokozi bannanga obulokozi Yesu alina amaanyi yawonya abalwadde yawonya abalema naye bwegende gwa egwa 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 efundikira muggo kuwaayo bibiyo kati nabbi w'obulimba watandikira Setaani ye yasooka okukola ekyo Bayibuli kyebega obukala bakalaba nabbi w'obulimba ekigambo kyozu nkiri shrewd mukalaba kalaba mugezi kati bazanyidde ku bwongo bw'abantu bonna tebakyalina sense of even understanding baba size buli kye baagadde buli we baagala ono omukyali yatuwadde testimony kirungi yakiwandiise mu lwatu bwe tuna program gye twakola omukyala naawe obujulirwa ku program ya femu n'agamba nemwebale kunyamba mwebale kunyamba kubanga omusumba yankozesa kye kigambo kye yawandiise ni public kyevananga nkyogeddeko mu public bakozeseza abakazi baba size buli kyonda kimafuta simanyawa batutte emmotoka z'abantu bazimazeewo bavuwaze nsi bo bakulukuta sente ezitagambika bantu bali nde enfuufu bebase mu ttaka bawunze they are very shrewd bagezi batambula na Bayibuli wano nga ne Setaani bwe yajja mu lusuku Aden Setaani yajja na kigambo kya Katonda mpozi Katonda yayogera bajja bati Yesu awonya Yesu alokola asumulula era Yesu obulokozi n'ebirala bibajja nabyo bawunzikira mu byabwe kaakati ensi bwetategeera mazima gano tegenda kuwona Bayibuli kyeva eyogera etya bikola ano mbakolinsho olabe ebigambo bino ekisooka bakolinsho kya 2:10 olw'14 agamba atya 10 14 so si kyamagero kubanga ne Setaani yeefaananya nga malayika w'omusana otyo so si kyamagero ne Setaani genda maaso lumaliro luna 15 kale si kitalo era ne n'abaweereza be beefaananya beefaananyanga nga baweereza abatuukirivu ndowooza owulidde ab'obutuukirivu
befana nyanga aba weleza abobuchi abobutu ukirivu enkomero yabwe edibelange bikolwa byabwe automatically ogenda kutunulira ebikolwa olabe enkomero yabwe jeraga betegereze wetegereza ebikolwa byabwe bigenda kukunyonyola waje bagenda babye nsiba jimajeo bagisubize gulunesti walikirabika bali mu bino bali mu biri bali mu bino bali mu biri ebikolwa byabwe bikunyonyola waje bagenda ebikolwa bitachatya bwenzi tebucha ina definition ijebali kati nabbi wo mulembe guna aline dembe okuwa saba kazi basatu ne wata bana amukwatako ne yatumwa katonda ebikolwa byabwe bigenda kulaga enkomerero Bible yeri mu ngalo naye nga message ene ebefundikira efundikira mu interests zaabwe nga setani bwe yaleta Bible afundikire mu interests z'okusuula omuntu bano bajja na Bible ne befananya nga ab'omusana ne befananya nga abaleese Yesu ne bafanana nga abamwogerako naye nga Yesu ali ku mumwa gwokka ali ku bipande by'amakanisa byokka naye ng'enteekateeka yaabwe yakuweta bantu bonna kubakozesa bye baagala Yesu ndoza kyavaaliyogera ebigambo biri muve muhindi abaakolanga ebyobujeemu bangi abaulinnya lyo yali alabula nti si buli ayogera nti mukama wange mukamanawe yakola Katonda by'ayagala kale bannabbi b'obulimba bwe batebafaanana bagezi nnyo Baby kanyo Yesu yali abogera kubikula mawo mugundi Matayo sura mushamu orekomineta Matayo musamu komineta Yesu Yesu yabanyonyola kati ngatumaliriza musamu 15 agamba agamba atia agamba nti mwekume bannabbi abobulimba abajira mu byambalo byendiga jemuli naye munda jemisege egisikula otegedde ekintu ekyo nabbi w'obulimba abeera n'obukugu bumu kwe kwambala eddiba ly'endiga naye nga munda bannabbi b'omulembe guno batambula na maliba ga ndiga kungulu batambula na Yesu ku mimwa gyabwe batambula na Bible mu mikono gyabwe n'amakanisa gaabwe gonna gaabwe akatonda naye munda jemisege gizikiriza abantu kati ogenda kusoma obubonero obwawula nabbi w'obulimba n'owamaki ekisooka somera ddala awo wennyini soma 16 paka 18 akabonero ekyakasooka okwawula nabbi w'obulimba muli bategeera ku bibala byabwe kimala abantu banoga batya ezabbibu kubusaana ojje ono n'omuyembe ku oba ettiini kumwennyangu muli balabira ku biki Yesu agamba bwati nze sibagaanye kabanneeyite kabefuula abanyimbira kabawandiika amakanisa agabe nga kuliko ebigambo Yesu naye nze kambabuulira ekintu kimu bye bakola bigenda kubannyonnyola kiki ekiri emabega bwe bebalimu mujja kubiwulira zo lediyo ne TV tezijja kukoma wulira buwulizi musumba asobola okubuulira obubaka bulamba bona bona message abantu bazze kusinza nabulira obubaka bulamba ngalumba kanisa ya mulala noli naye noli naye nasinzira eri naye nabulira Samson namba naye nasindika muli balabira ku bye bakola bigenda kuba tebali nangeri gye bajja kusimattuka olw'okuba omwoyo ogubafuga gwa setaani tebasobola kubala ebibala bya bwakatonda ye test 2 Isaya munaana olwabiri Isaya munaana olwabiri bwetune butunzi bikolwa byanabbi bwe bayita nabbi ajja kukubuulira nti mwoyo ki ogunfuga
kati betubulira ku banabbi bakati wao nabigola banga abulira banange ne weunya nogati ne moyo cho gufugo ngolaba dala moyo gwa shetani chitalo munana abiri agamba ati today eri amateeka n'obujulirwa obanga tebogera ng'ekigambo ekyo bwe kiri mazima obudde tebugenda kubakeerera muddeeri amateeka n'obuji n'obujulirwa babanga bannabbi tebogeranga nga Bible bw'esomesa mubute muli musana there is no light in them test y'okubiri ya nabbi ky'ekigambo Katonda yamala dda okubikkula tosobola kungamba nti bannabbi abaawandiika mu Bayibuli baalina message ndala kati nga gwolina nabbi waayina ndala Bayibuli tesobola kusomesa nti okubatiza kwakunnyika ane wayimuka nabbi omu n'agamba nti aaa n'okuyiwako amazimo gye nakyo kikola n'ogamba nti Yesuwa agulimba tajjewo okubatiza tajjewo okukkiriza Yesu ne bw'abadde awunzika n'awunzikira mu kuyiwako mazzi bannabbi bonna aba Bayibuli bakugambye nti abafu tebategeera bafa dda ne baggwawo nabbi omulala najja nze njogera n'abafu jajjawe yafa nsobola okumusabira n'afuna emirembe era ffe tunyumya nabo otumanyi bali eyo mu ggulu beeyagala bwe baba omuntu yenna bwe yeeyita nabbi n'atuuka mu kuyigiriza nga byayogera si ekyo Katonda kye yabikkula edda mu bannabbi abaasooka ng'omanya yawukanye nabo omwe eyalungamya Isaaya n'agamba nti ebigambo by'abalamu tembibuuza bafu yateekwa okubeera omwoyo alungamya bannabbi ba leero eitha Isaaya ye yalungamizibwa Katonda omukyamu oba nabbi wa leero yalungamizibwa Katonda omukyamu nabbi wa leero tayinza kuyigiriza bafu bategeera ng'ate bannabbi abaasooka baagamba nedda tekisoboka kubanga batugambye nti bano bonna abajja bakakasabirye ebyasooka kati gwe mwoyo kya Katonda tayinza kubayo omuneye ku bendo bonna ddala ng'asindikiza Katonda mwoyo kyoyo ayinza okulungamya nabbi wa leero ayende tekisoboka that is a problem tekisoboka either nga Katonda waabali ye mufu oba owoono tayinza kubanga ye Katonda y'omu ye yayigiriza nti embizi si nnongofu teriibwa ate n'abeera Katonda y'omu ate nabbi ate najja kati ate nga yaalya naganda teyakkirizibwa ffe tetusinza Katonda atagatta worship a stable God tayinza kulungamya bannabbi bandagaana enkadde ebintu birala anajja mweno n'alungamya birala kati bannabbi abeetuuma bokka oligo wayogeddeko yagamba najja kutuukiriza ebyo najja kutuukiriza ebyo eyasiringa Yesu Kristo ye bwe yajja agambye nze munajja ntuukiriza bali byonna byonna bye bazize bye boogera kati nabbi yenna oba yagala omukebera era ffe oba adive jova nti mba adive ntewejjayo kuba nabbi ebyabo ebikolera mba yayeyaye buli omubuli omu gyafubutuka abajagala afubutuka mu nsuku z'amatooke bajja bafubutuka mu nsuku z'amatooke najja bwamala okufubutuka mu nsuku z'amatooke najja n'akubawo ekibanda awo profeti ye ne mukazi we yeye profeti mukazi we ye profetesi ne bazimba we kidanda kyaibwa bba abantu tosobola bikola mba 7cd wansonge mutu yina ekigambo kino tolina bw'okiyita bw'otayogera nga bwe kiri totoota waana ne bw'obaani nakugambe ffe we are no respect of persons we respect scriptures bw'obanga bayibuli kyekukyennyonnyola si ky'oyigiriza we don't have any deal with you ne bw'oba ofaanana otya kati eyo nabbi katufundikire bwe tuti n'ekirala bannabbi ng'oggyeko ebibala n'omusana bannabbi nakugambe wayiti bateeka okukkiriza nti Yesu Kristo y'ani ye Mukama nabbi yenna atayigiriza nti Yesu ye Mulokozi nga takkiriza mu bulamu okufa n'okuzuukira kwa Kristo oba omaze okumutegeera kati olowooza lwaki ensi olwaleero ebuze mu bannabbi abo Timoseewo ekyokubiri nnya Timoseewo ekyokubiri nga bwe munoonya bagamba Mulokozi naye taba Mukama taba Mukama kyeŋŋamba kubanga wano banyweza nnyo Yesu Mulokozi Bayibuli kyegambye naye Mukama kubanga omuntu abeera Mukama kitegeeza gw'oba muddu we oba muwulizeyo ekigambo omu ate yatula nti Yesu Kristo ye Mukama Jesus is Lord bakoma ka Bulokozi kali ebya Yesu ye Mulokozi tubikkiriza naye ye Mukama wo Timoseewo ekyokubiri Mukama wo kitegeeza yafuga ebibyo yes
Neba ntubanji bantu la Yesu yandokola. Aina final say. Neye the issue is, oyo goga mati ya kurokola. Is he your Lord? Ntubwa commanding, kukola cha commanding. Neye ya commanding, abidana batupabi kura. Chakaba li murokozi. You have to know that. Womajina domo tunabi waburi imba. Yesu taba mukama awe. Yaba afugi wabidala. Yesu wa igiriza bidala na wukula bidala. Tocha ali nabi wa mazima. Yesu yagena kusabit, Bible isibu yegambi. Na ingina mkunga nilongabu yali mpisai. Kati nabi waburi imba yenata fugibwa. Yesu nga yemukama. Yesu yemukama wa sabiti. Kati kwa Yesu wabida hati ya mukama unotasamu sabiti chitibwa. Nosigaranga wei ita nabi wa mazima. Mukama hota inza kutambula na agenda kutosigaranga otu. Chichu soboka. Ugobeda. The president himself na inzo kuberanga ina wali nga bakule mbida tema mugobeda. Kati ulida abantu echibalete dozi. Banda bibuguri imba kupadi imba. Bidi. Mwasewe choku bidi. Esule yoku bidi. Yokuna. Yokuna. Rokusatu pako. Rokusatu. Gambati ya mtu waka tumalidizi. Kubanga. Ebido bidija. Rivata likiriza kuulira. Kuyigiriza kwa ulamu. Na ya matunga gaba siwa. Na gaba siwa kola batia. Bali kunganya aba yigiriza. Ngo kwego mba kwa ule. Bo. Bwekuli. Rokuna. Bali ziba amatu. Nebakola batia. Okulekanga amazima. Nebakola batia. Bali chama. Okugoberange mfumo obufumo. Ejisera chija. Tuli mumulembe guno. As we close this message today. Abantu baganyo okuyigirizwa kwa bannabbi ba mazima. Abantu tebacha yagala mazima ga Bible. Wow. Bado tebacha yagala kubasomera byawandiikibwa bakolebe bigamba. Abantu beteredde wabayigiriza abayo batyanga bagenda gye bali. Kubanga boogera ebiwoomera amatu gaabwe. Etegeza na abalimbi bwana bwe. Abalimbi bwana bombe nyinyi. Beta de mu position eyo ku. Elimbi bwa. Olokuba ati omusajja byayogera babyagala. Ne bwa muambula. Kubanga bwana amalo okunyambula. Okiwulira? Ngenda funa omusajja oyo gwe nayagala edda. Kubanga bwana amalo okunsiga amafuta. Nga tiketi bagimpe enkya. Kubanga bwana amala omusajja naluka akwata n'eddumu. N'abafuyira mu kamwa. Kubanga bwana amalo mufuyira ddumu. Ngaronde ichapa manyage. Kari abantu bano nyaba yigirizo. Nenga tebada kutubula ichapa tuwachi. Tebada aliba ronze mune vitu nga bizibu. Baliba fili. Abantu bano nyaba yigirizo ababui. Kati ama yigirizo bona. Aba yigirizo abantu wakaro huli. Daba juza. Tebayane babozi. Kwango musumba bajja kuchituti. Alimo katemba. Taliku vya katonda. Mbanyumie mbozi jezidi. Mbanyumie zejidi. Bwajere gono, bwawe mulono, bwavumoli. Na amalirize byo nalega da, ya musajja wafe. Kale no mbufunze tugamba bwetu ti. Yesu yalabula Matayo. Na agamba te banabbi obulimba banji balijja. Na bagamba anti te bali saasira kisibo. Bwe kiba kisoboka. Bajja kutwala na abalonde. Twaga tukubiriza abantu bonna abatulamu program eno olwaleero. Munywere ku mazima g'ekigambo. Mwene moku nonya bimu agara mwe. Ne munu nyobu nabibu vila dada mchigambo. Mwendeli ama teka kakatonda. Nobujuri obuli mu Bible. Nabiye nabu habari yeyo. Ngataji gizanga Bible kwe gamba. Mwete mulimu sana. Mukama abawumukisa. Amen. Mwakirizenti mwena tubatumide. Mukama abatukumire katonze kenga tusaba. Kitaffe tukwebaza. Kubango tusomeseza. Atuwa okulungamizi batuve mu manyo gaba nabbi b'obulimba. Tufugibwenga obutuukirivu n'ekisa. Mugabirizibwa n'emirembe gye bitubeere. Otuwe ssabbiiti ennungi mukama otuwumuze mwoyo. Tujagulize mu ggwe. Ku bwa Yesu Kristo mukama waffe bwe tusabye. Amina. Amina. Tubadde bwe tutyo bwetutambuza programu yaffe Bible egamba ki? Webale nnyo omuwendo gw'ebiseera gw'owaddeyo olw'okuyiga. Naye nkusaba ntokomaawo. Bw'oba olina ky'otamatidde. Sigala ngobuuza tuongere okugaziwa okutegeera kwaffe. Tulabe nga tukole okusalawo okutuukiridde okunaatuyamba okutuwanguza ensi eno n'okutulimbululako obulimba sitaani bwazatuteekako. Mukama waffe abatukuumire katusisinkane nate era mu pulogulaamu eddako wiiki ejja ssaawa z'ezimu ekifo ky'ekimu Mukama abeere nammwe.